okusomozibwa okw'enjawulo naye ng'ebiseera ebisinga ebitongole bya gavumenti omuli ne minisitule ez'enjawulo binokolwayo nnyo okuzingamya emirimu gy'abasuubuzi. Abasuubuzi wadde nga bagezaako kwekubira enduulu mu be kikwatako bingi bisigadde nga bwe biri, kale kino kiwaliriza abasuubuzi bano okutegeka olukungaana n'ekigendererwa ekyokozesa olunaku olwo okulangirira abakulu b'ebitongole naddala ebya gavumenti ababayigganya n'ababayambako okutambuza ebyobusuubuzi. Mu nteekateeka eno tugenda okusookera ddala ttiimu zaffe n'abasuubuzi bali mu kulonda okulaba bitongole ki ebya gavumenti ebikwatagana n'enkulaakulana n'obusuubuzi ekisukkulumye ku binnaakyo. Ssentebe w'ekibiina ekitaba abasuubuzi mu ggwanga kikasiita Uganda, Thaddeus Musoke, agamba nti bakooye okunyigirizibwa kyokka ne babulako ne gwe baloopera nga kyekimu ku bibawaliriza okutegeka olukungaana okulaga ensi ebitongole n'abantu ssekinnoomu abazingamya ebyobusuubuzi mu ggwanga. Abasuubuzi baddembe okulaba nti kino ekitongole kimpeereza bulungi, na kino kimpeereza bubi era n'ensonga. Era ensonga ezo tugenda kumala tukole report ku lunaku olwo gye tujja okwanjula ku bantu ate bo abavuddeyo okutta obusuubuzi nabo balabe beetereza batya. Thaddeus Musoke ayongerako nti n'ebitongole ebifuddeyo okubakwasizaako okukakkala by'emirimu gyabwe byakulangirirwa kiyambeko abavujjirizi naddala ab'ebweru w'eggwanga okumanya ebitongole ebituufu okukolagana nabyo. Agamu ku makampani oba amakolero agayuwiddewo omubiri abasuubuzi nga ne woba tolina ssente basobola okuwola eyeberanga ntandikwa n'osasula mpola ate munaye ne mutambula bulungi era n'ogenda mu maaso ng'okulaakulana tugenda gasima mu ngeri y'enjawulo. Olukungaana luno lutegekeddwa okubaawo ku lwokutano lwa ssabbiiti eno nga n'abasuubuzi wamu ne bannannyini bizimbe naddala wano mu Kampala abayigganya abapangisa baakulangirirwa. Tugenda kusiima abasuubuzi abaatandikira ddala wansi ku butembeeyi ku kuyiriba n'abeera ng'alina ky'alagawo nga yeenyumiriza mu busuubuzi. Ssentebe wa Kasita Uganda Thaddeus Musoke okwogera bino nga kiwajje wayitewo ennaku ntono ddala ng'abasuubuzi era okuyita mu kibiina kyekimu kikasita Uganda kyebajje bavumirire abakulu mu kitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo mu ggwanga ki Uganda National Bureau of Standards olw'okubatulugunyanga. Titus.